mchala wange yalwala amaze ku kitanda kati emyezi esatu ali tunakaseke n'obuzibu bwennyini obuli mu maka gange ndaba nti bwe sijja wano sijja kuwanganga omutima gwange gwabadde mugumu nga gweraliikirira gukaaba naye Yezu bwe yatandise okusumulula ekiro nawulidde nga nsumuludda nga nzenna ndi musanyufu nakati ndi musanyufu nasooka n'enzijja nga ndi bubi nnyo ng'omwana wange asibiddwa enzijja nfuna amazzi ag'omukisa nenfuna n'essaala omwana n'asumululwa era kade sawa zino ali bulungi naye buli lw'enzijja enamugongo wano okwegayirira abajulizi nzirayo n'ekyusaako mu mbeera yange gye mbaddemu eyo naddala mu maka gange gaali gayugayuga abaana bange balina engeri gye babadde balinamu ebizibu naye bagenda bakkakkana ekindeese wano gwe mulundi gwange ogusooka nzize okusabira amaka gange gayuuga bulala n'okusabira abaana bange bonna mukama atuze bulungi era be tuzze okusaba mukama abitukolere nabwiki namugongo ngitungiremu ebirungi bingi hati saa zinu ndimukusabira abaana bange habwokuba tinkyasaba kugamba ntunga ebyamaani kukira bwaitu bwange bwarabimpa nimbitunga nabwiki ebirungi bingi mbitungire kandi mbitungire omukusaba nanye mbyame hanu kandi nyogena amaizi ago ago mukazi bakaitwifu ninsiima abakatuliki twena